Bwe ntyo nno nja kusaasira ne baganda baffe mwenna abawagizi b'enkyukakyuka, naddala ba National Unity Platform, WEPO n'aba People Power, olw'okufiirwako munnaffe Comrade Elias Ejuku. Comrade Elias Ejuku ono kigambibwa oba amawulire amatuufu gali nti yattiddwa ab'ebyokwerinda olw'okuba nti omuvubuka ono yeesimbawoko ku kifo ky'owa meya mu kitundu awo mu eastern side of Uganda. Era bwe yavuganya ennyo naba nga abasajja bamwekengera, ekyabadde daki ne bamuwamba ne bamutwala, bamukolako ebyensonyi, bamala ne bamutuga ne bamutta, obulamu ne bagusula mu bisi, ne bamugusula mu biseguusi abantu gye bagusanze okulaba nti bagugjayo. Yono muganda waffe Elias Ejuku bambi yafudde oluvannyuma lw'ebitongole ebyokwerinda, doza kisongole kya ISO kyekikola omulimu guno gw'okutta abantu, ekyamujje mu budde. Oyo muganda waffe munange essaawa zino mugenzi, oba ajja kuziikibwa olunaku lw'enkya, I'm not so sure about it. Naye nga kitalo nnyo ekyokufiirwa muganda waffe oyo, muganda waffe Elias Ejuku. Abasajja ab'ebyokwerinda ab'ekitongole kya ISO ne CMI bamujje mu budde oluvannyuma lw'okumuwamba ne bamutulugunyiza ebbanga eryawera. Olwamaze ne bamujja mu budde ne bamusuula mu biseguusi, Bannayuganda bazira kisa gye bamusanze okusobola okukola ki, omugjayo, omutuusa bantu bamulabidde, okutegeeza abooluganda, bakola emikwano ku nsonga ezo ez'okuba nti muganda waffe ono bambi yakiddwa. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Bagamba ekiri atabala kyekiri nasigadde waka. Olwo yafiiridde ku mulimu ng'alwanirira okununula eggwanga lye mu ngeri yonna esoboka, naye tetulina kyakkola kubanga ye omussi tagenda kukoma kutta, ye waakutta kuba kye baasoma. Ekyo nze nkibasomesa ebbanga ddene. Omussi tagenda kukoma, kubanga mumanyi nti omusezi bw'amala n'alya ku muntu ng'avudde mu muze ogw'okusera emmere n'atandika okulya ku bafu, kitegeeza alina okulya abafu mpaka naye lwe banaalwana afa naye bamulya. So nno mukulu Yoseti bahora otabusira mutana wa Karekezi, nsi ereta muzazidde ensanga bisibe. Omuze ogw'okutta Bannayuganda agutandika dda, ate tekijja koma kati. Naye manyi essaawa ye etuuse. Nze nkulaba kuba kati ntandise okwetegereza bulungi nnyo okusinziira ku drone zange, information egizimpa. Taawe oyidde munnange, olinga emboona kungulu, bakulaba nti oli mulamu naye munda oli muvundu nnyo. Era kimanyi ku video kuno okulinjala mutagire bahabula tabasire mutano wa Karekezi, nsi ate muzazidde ensanga bisibe. Video eno bereko naawe oyidde nane video gyenkulabye emundu zabadde yajjo ng'oyogera ku nsonga z'emmwanyi awo, naye nga ebintu by'okutta abantu wandibadde obivamu ne weenenya. Essaawa zino wandibadde weenenya obutatta Bannayuganda n'obeesonyiwa, kubanga nolwa security alerts zendese ne information nkambwe nnyo.